nnyo. Tukukulisiza mukumulo kutekubadde kuwanvu nakatono tukujukiza tukyagenda maaso wano n'omunyo ku makya ku Salt TV tukwagaza ekiseera ekirungi ennyo tukwagala okwekuuma obulungi nikugamba nti COVID-19 talina bigere tatambula gwogenda okubanga omwenoonyeza era okubanga omwetuusaako togenda na mawulire makyamu agali ku social media bano bapostinga kino bapostinga kiri don't get involved in it. Waliwo abalanga abasawo abaganda abatimanyi bakola batya radio bajja gigirako bwerere, don't get tempted into that. Waliwo nekwana okwenfunya banagamba nti calls kati zisinga zigenda kubeera nga ziri recorded, okimanyi bakiisa mu parliament ne bakkiriza kati buli simu ekubibwa beera nga oyogera by'amagezi bologera by'ebisiru bajja kubanga bakwatirako bwerere. Okay, ate WhatsApp egenda kubeera monitored, mubadde muposting ebintu by'ekisiru muvuma mujerega nsaasidde abalokole bali ku social media bavumibwa okufaako bufi naye tugume kubanga calling Mukama Katonda yakitugamba nti bukkiriza obulokole obeera target bonna balengera gamba basinikira kumwe ebinyo nenga ekyo kibaki kivumu ekyo kiba kivuma ate omulokole tavuma mwekuume oli bwakuvumira ku social media tolwoyomba olaga enjawulo ti oli mulokole ddamu ne kindness ddamu n'ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo ddamu n'okwagala singa Yesu abadde ye yandikoze eki yalina obuyinza obuvaawo n'abali bamukomerera n'abafuula amayinja teyabafuula mayinja yabaleka a process neggwako. Therefore abavuma mbaleke. Facebook, Twitter is monitored, WhatsApp is monitored, Facebook is monitored, all social media and forums are monitored. Inform those who do not know. Your devices are connected to ministry systems. Ensi kati eri mu lutalo president yatugambye era bayisize ddala nga bali mu lutalo. Take care not to send unnecessary messages. Message ey'ekitumbavu nze sikiweereza kati message ya byabufuzi. Why do I get involved? Stress ebyobufuzi osanza ba people power abayimba aba movement nawe nobugattamu mbegattamu ne bagamba forward nawe no forwarding stress ze tulina za COVID-19 era wendaba messages amu abantu esuubi obe bateka ku kasimayiro ezo zempereza zokka. Don't forward any post or videos etc. you receive regarding politics, present situation, government, prime minister, member of parliament. Neighbor member of parliament sijja kutya kubogerako mwatuswaza nnyo bwe mwagamba nti balekera tebagaba mmere bwasooke banoonye engeri gyetuuka enakawuka mina kawuka tuna matooke tuna muwogo tuna lumonde tuna ndiizi tuna ne doodo kakati oleme okufa ku baganda baffe bali ebwayise tekyategedde ffe abenakawuka atanga abatalina we balimira gera kati faamu ya mwami Kibuuka amatugaliyo gengeredde bwerere kwati tana bwatambula kutuukayo ng'ate bwe mwagala okuwa emmere mulimba nammwe mulimba mwatulaga twavuulidde bulungi nnyo nga muli overruled nga prime minister awuba mugende mumuwawaabire nga prime minister awuba bendera tumutandika okugabira abantu emmere. We felt so good era temubiddangamu ebyo okuyingiza ebyobufuzi mu lutalo when boy is happy ate lwakuba Museveni tanafujja zinali manyi agenda kuweera parliament nti obeetandise kuyingira mu lutalo suspendinze emyezi 2 bagende bamuwawaabire naye teyabaweera. Okay, bagamba inform your friends to writing and forwarding any message on any political or religious debate is an offense now. Rest assured arrest bayinza okuarrestinga without warrant. Otegede ati naye abaluseewo debate yakwebuuza enzige gye ziri enzige zazze enzige zalumbye eziriwa gye zatandikirawo ennyini zazzeemu ne zigwa muno Uganda disitulikiti gye zaagwa zazzeemu ne zirumba ate bubi nnyo ate ne batya nnyo ne bagamba kati lizajja musana kati zizze mu nkuba bwe zibiika amagi gajja kwalula balinja kusomera message eno ekulabula eringa etisatisa naye nga weewaawo. This is very serious. Please let it be known to all groups and individual members of group administration can be in deep trouble. Take care not to send unnecessary messages. Inform everyone about this. Take care. Please share it. Share nze naggwanga lyonna nkisomye mu nsi yonna. WhatsApp, Twitter, Instagram, buli kimu totwitinga bya kitumbaavu, tosharinga bya kisirusiru, temudda mu kuvuma abalokole batuvumye
season eno naye obubaka obwo bala butwangira n'okusaba ndi nga musaba nnyo musabire covid era tuli mu kusaba covid agende ne banayo abagenda okusaba baali balokole bokka Entebbe ndaba bakulembera mu kusaba baali bapoto baali bakatuliki baali bayisiraamu bote basaba covid baali n'okusaba tekunaggwa ne batugamba tufunyeyo asooka bunga temubalumba ekuvuma kuli okuba amalokole kuli ku social media kyotulabangako mugume sawa nzibu put a swallow it up with a smile olubwa kuvuma mwenya tekisa kya Mukama Yesu Kristo bwe kigamba newe batevaayo gikake naye wetwogerera kakano covid-19 yandibanga akalubyemuko Nadia myaka 4 mu ggwanga eri America yazuuliddwa ng'alina covid-19 wow. Nadia ayogerwako Tiger nsolo yes nsolo bagamba nti bagenza okwekenneenya ensolo ezisinga mbu nga zirina obuzibu mu kussa kati ne batwala Nadia bamusampolinge bagenda okumukebera ng'ayina covid-19 jukira nti waliwo video gye nalabanga obunyonyi bugwa mu Europe eyo ojja wano n'ogitugamba nalabye obunyonyi nga buva mu bbanga nga bugwa naye wali eri we basembayo okutuleetera pusi era gye bali bakebedde ng'erina covid-19 bakizuula nti yeesobola okusiiga pusi endala naye nga bali tebanaba kukakasa oba pusi eno esobola okusiiga omuntu ati bwabagaye covid kati ono nabwe pusi bwasimula mbumanyi pusi zasimulira ddala lwaki oba ogisemberera essa ekwata yeetakula kati gwe n'owonerawa anti ate bannaffe mu mawanga ago bo pusi mukwano gwe nnyo embwa mukwano gwe ekisolo kyonna mukwano gwe nnyo nti aweeweeta n'anywegera n'akola buli kimu so kakati oye homework balina okunoonyereza yantadde enjiri ku mutima egamba the first born will die not must but will die tugirindiridde mu pastors hour ati kakati nalibadde njiwa ku house eri ku Baptist the first born will die ekivuunulwa mukama ojjukira let my people go bwe yatigamba muteeke omusaayi ku musalaba manya ku nyumba teeke ku mifiibeeto gy'ennyumba zammwe otegeera kyegamba era abataateekako the first born died naye n'abateekako nga si Baisirayiri tebaafa yes. Kati naawe your first born will die at this time tetugamba mwana tugamba kyo kyosinga okwagala okujjako ng'okyuse nodde eri Mukama by the time kinagwerako kino bwe kinaaba tekikusse ojja kuba ofudde nakyo otegeera ayagala ennyo enviiri ajja kugayagala agende mu saluuni ye first born we agala ennyo bizinesi ye ajja kwagala agenda atunde kijja mukwatira ejja kufa oba ajja kufiirayo the first born will die Mutebi ali Kalerwe twagala kuddamu okumulaba nate kyatugamba sobola okuba nga tugenda mu maaso okay tukyamulina mu katono ono Kituuzi Health Drink agamba atya nti ekyokunywa ekyakakasibwa ekitongole ekikebejja omutindo gw'ebintu mu ggwanga ekya UNBS Kituuzi Health Drink akolewa mu katiko muhane ne green tea nga kirina emigaso mingi omuli okuziyiza kansa okugogola emisuwa okwoza obutwa mu mubiri n'emigaso emirala nfaafa juice nali mu kacupa ka ml 300 byokka era kagula n'enusu 10 lyokka it's advisable tuwa omunywa ku makya omuddamu ku lunch time ne mu evening obucupa busatu olunaku Kituuzi nalokakolako nga bali supposed okubanga akola Kituuzi Health Drink ali mu maduuka gonna ne mu supermarkets omusubuzi musange mu ba agency baffe mu kikubo kyali kigule oba kuba essimu katusinge kwesiba kusima olunaku olwaleero 078730453 oba 078730500 mwenda Kituuzi Health Drink have a healthy life. Robert Mutebi otukubanga oli ready jangu ko gye tuli atulabe kyotugamba obuyeebwo ya ozeeyo ku Kalwerwe kyekiriyo ya neyanziza nnyo neyanzeege Kalerwe nkomyewo oluvannyuma lw'okusanga embeera eno gye sandyagadde etuuke ku
mu kiseera kino ekya COVID-19. Kakati wano emabega wange nga bwe mulaba yembeera kati eriwo. Bw'olaba motoka kati ngeezo ezirwanyisa embeera ey'okwekalakaasa katugambe ey'obujagalalo, omanya nti waliwo ekitali kituufu ekiri mu kitundu ekyo. Motoka zino tutera ziraba mu biseera bya kwekalakaasa nga zisonze oba oliawo mu bifo abekalakaasi mwe bayinza okuva. Kakati motoka eyo amamba eya poliisi bw'ogiraba kati mu kiseera kino nga armored personnel erina abasirikale munda abantegeeza abalimu akakanya obujagalalo esonze waliwe nakulaze we batadde akatale ak'ekimpatiira ntegeeza bano abakalerwe kitegeeza nti obudde bwo enzibu. Ate emabega wange waliyo emotoka endala. Emotoka eno nayo ya poliisi naye ate yo omugaso gwayo guli gumu, kuba tiyagasi w'amazzi. Eno kuba tiyagasi w'amazzi gy'olaba wano nayo esonze mu kifo kyekimu. Poliisi etandise okwetegekera embeera oba oliawo ey'okulabika nti baŋŋanga abasuubuzi wano mu katale akapya ak'ekipatiira akati birabika egenda kuddamu naayo kubanga obalaba bo balabika bali seeti nabali obalaba bali seeti beetegese okwaŋŋanga embeera nga bagoba abasuubuzi abazzi ate nawo bali mu mugotteko ogw'amaanyi. Bwe ntunuulira akatale kano ke bataddewo we kali ndaba poliisi ate egenda maaso n'okulabika nti erawuna ekifo kino erabika baagala kutandika kwenfosinga oba kujjawo abasuubuzi bano abatandise okuteeka ebintu ku kkubo, era nga olabira ddala nti enjawulo tewali wakati w'akatale okulabika nti kaggaddwa oba tekaggaddwa, abantu bakyali kumu bakyali wamu. Kakati nsuubira kati mu kiseera kino poliisi kyeyagala okutandikako kukeererako kubanga tulina ffenna okulabika nti tulwanyisa obulwadde buno. Poliisi njiraba mu bungi obuyitirivu bava mu kifo kiri naye okulabika nti benfosinga ekintu kino balina okubanga bayambibwako bannaffe aba KCCA be balina okulabika nti babayambako okulabika nti bagoba abasuubuzi wano bwe balabika nti batadde akatale ng'ate bakolera kumu mubiri ku mubiri tewali oda yonna tugenda maaso nokulaba Kaleerwe yembeera kati erabika nti zeewo poliisi eyiriddwa mu bungi anti-riot police era ekiddako kyekyo kugenda kubanga kukwasisa mateeka bannaffe bano abalabika nti baganye nti bava mu kifo kino oluvannyuma lwa ministry eya Kampala okuyimiriza akatale kanake Kaleerwe olw'embeera mwe badde bakolera. Kakati ekigenda okuddako kyekyo bagenda kubanga babagobesaawo kifuba era omuggo guyinza okumyoka obudde bwonna, naye ekisinga obukulu bagenda kukozesa ndowooza tiyagaasi okulabika nti oba oliawo bano babajja mu bifo mwe bazze kati mwe bali nti bakolera. Embeera bwetyo bweri kati Kaleerwe ebintu bwe bitambula bannaffe abeekuumira ku Salt TV bano baganidde ddala okuva wano. Kakati ekiddako kyekyo bagenda kulabika nti babajjisaawo kifuba mu mbeera emu oba endala kubanga ate bagamba nti ate balina okukipinga distance nga bwe tukimanyi distance erina okubeerawo naye kati bw'otuuka wali we batadde akatale tewali ka distance ko nga ekiyinza okuddirira kwe kulabika nti bagenda kubanga obudde bwonna batandika okubajjawo naye nga babajisaawo bali wamu ne aba KCCA enforcement okulabika nti bakwasa Kaleerwe eringa etakyuse kubanga kumpi buli side basuubuzi bo bataddewo bintu byabwe. Kaleerwe kiri oyinza okugamba nti oba kati simanyi bwenyinza kyogera naye olabira ddala nti abantu bangi kuludda ku Northern Bypass mu bitundu bw'ebyogerere awo wonna olaba nti abantu bangi ate kuludda mu kibuga ng'oyise wano okugenda wali ku bbiri nawo olaba abantu bakwatiridde bayengi bayitirivu kumpi n'okudda sayidi eno mu bitundu ebyebusega olaba nti nabo bangi era ssaawa zino ntandise okulaba emmotoka ezimu eza KCCA zitandise okulabika nti zituuka mu kifo kino. Kakati kyekitegeeza awo naawe oba okitegeera singa bannaffe abo baba batuuse enforcement ndaba emmotoka zaabwe bano balabika bavudde ku Kawempe abagenda kubanga bakwataganya ne bannaabwe okuva ku Stay Hall. Kati obudde bwonna ensonga zigenda kubanga ate zikyukamu. Ekyo kiri eri bannayuganda tugoberere amateeka mu kiseera kino tuwulirize kye batugamba ate tubeere bakakkamu. Kino ffenna tujja kiyitamu naye kiba kirungi tukiyitamu ng'ate tuli balamu. Kakati Kaleerwe bo bafuuse empulukutu za misota, ekiddirira ku mpulukutu z'emisota zibeera miggo. Embeera bweti bwe twagadde batuusaako abutya ate Kaleerwe bwefaananye enkya ya leero oba
obudde bwonna tiyagaasi kibooko na buli kimu kigenda kubaakirako abagezi mwesalire amagezi nga bukyali naye nga bwe bityo bwe bifaanana. Poliisi etandise okudeployinga ate deployinze heavily ate nga ne KCCA naye ndaba etandise okuweereza abantu baayo okwasisa oba oliawo embeera wano wetuli osaawa zino. So TV omunyo ku makya bye byetukola okubalaga butya ensi bwekedde ensi bwetambula na buli kimu nga bwe kifa mu ggwanga Uganda. Charles James Senkubuge Fredi Nabwire mbasiibulidde wano. Tujja kuddingana ndowooza olunaku lujja kuba lwanca kubanga nkitegedde yo omuginyi agenda okubanga ate akyala mu studio kati neyongereyo ate ku mirimu egikira ku gino ffe tuti tukedde yonna gye tuyitidde tubalaze butya embeera bweri enkya ya leero. Nze ne Kasirye Dennis tubeyanza ebitali bya bulijjo mwebale nnyo mwebalire ddala twagambye ministry okuwa award naye gavumenti bwe bagaba award ne bannamawulire nabo ereme kubasula balirirwe nga Robert Mutebi going to the field mu biseera bya curfew without fear of favor emboka ekaaba omupoliisi agenda kutegeera kugambye bano tebaba na bwongo agenda kutegeera nti oliwo n'amawulire ng'emboka yakulumya edda. Wenjagalira okusaba ab'ebyokwerinda bannamawulire akadde kano ke tulimu abamu batandise okubwa embooko. Musisi yakubwa bubi nnyo alina ku kitanda kati anyiga biwundu. Badde nsaba bambi bw'oba omusanze mukubo n'akunnyonnyola nti mbadde nva ku duty ngezeeko bawuliriza kubanga tuli bantu tuyambagana amawulire siina bantu tuyambagana. For example president ayogera kiro tuli suppose okubirirenga ebintu ebyo live ne mu State House nyini babeeranga gye bali nga babiweereza bavayo basula mu State House. They cannot sleep in the State House. Balina okuvuga ne baddeeka program zitandika kiro program ebeera ez'ekiro stika baziwadde allowance ezimu okutambula ne mu curfew naye kibi nti abasinga tebamala kuwuliriza. Nze kati gwensanze omu yekka nasomya busomi ku stika nentekako ettaala olabye naweereza saluti ye ndi former presidential candidate era kyebadde ngenda ogamba nti agikuwadde mu kitiiki waliwo okubanga olina ne gyoleseeyo ng'omubanja nenkulumukuka nga tomuganyiza zimalawo nengenda abaana okusooka kufunga bulungi kwacwa nakakanyala nalokakubasa butakakanyadde nkirabye naye sinsonga obudde omanyi nti ebiro bino byandikusanze nga gwali ku ntebe ebiro byandibadde nandibadde mukambweko okusinga ku President Museveni. Abantu balowooza nti because mbadde artist abasesa ebbanga ddene anebetuuka mu administration wekibeera senga nze mbadde president I would have been tougher on curfew on movement ezimotoka zonna zembadde n'ebirole nandibadde nabistoppinga dda nga tuli aki period yaliwo ewarning abantu abasitokinga abatastookinga balinde ebijanjaalo n'omuceere gwa gavumenti we nandisigiddeko nantadeko omuceere tuwasuubi nti tugenda li omuceere kati bagaba kawunga nantadeko ayogera ku biro bye abantu bajja kuwata bannaabwe amatayi nti omuceere guliwo nantadeko ku mupunga abantu ne bafuna ku mupunga naye I felt so good kwana badde ndabye ebintu bingi nga bagamba Museveni tasobola kuwaba I cried nengamba weebale abantu okubaswaza nti gavumenti ya Republic of Uganda naye erina heart for their people. Oluusi abantu we bagamba nti Museveni tasobola kugaba baba tebapointinga ku president mwennyini naye waliyo abakulembeze bafe abamu kati naawe olaba emmere yetambula wate kuba lwalina loole somewhere jabbi neka tubba emmere yerutalo obba bisiraani the first born will die baba sente za ARC yenjiri yatudde ku mutima gwange ne babeza engudo ezo nezengudo ne babeza ez'abalwadde ba AIDS ne bakatubotya abantu bali mu buyumba bwabwe mu mayumba gaabwe tamanyi agenda kujja mmere gavumenti mugambi twale mmere mugituse mu bantu awamu tejja kutuukawo ne sofaso awamu ejja kutuuka wona ekyatambula buli walungi naye bagambye nti batekinga records kati bajja tuuka ekiseera bayite mu records zino at random babeko neyo bakubira okubabuza naye obubbi okujjako nga bwajja enemmere ogibba ogiyisaawa kabanga lizisimbula 14 zonna ziriko abasirikale loole ziriko abasirikale obubbi obbaki let this food emmere eno mugireke etuuke mu bantu
ekintu kyonna bwe nange nesunzeeyo kiro ya sukaali nedda baba manya ya kawunga bute kubuji gambe ndi muntu gambe mwine ensuku bwe twazanya omuzanyo ndiwulira sente Museveni fe wamu yasoko gabire baasa yampa ebaasa wa mwalimu mtwala 3 emyaka egyo gyali mingi niyo ba group yonna gyali 3 nuze group yonna sange sinze gyali 5 actually group yonna nezizimba nagulamu obugoma buno obugoma bulina amagulu bwe buti nimbade manyosula kuza government wagula bugoma ncha ete nange twali fenna nenga zino ndina kujukira no Museveni yatuwa nazanya nengula akantu ako kakyali omudiro myaka jadda kandi bali kali outdated kakati nencha katerese because of that tugamba tuwe kubuji tubuuteko nafuna kulwaliro naye katwewole ku bigambo bya Nnabakyala wa Bungereza bye yayogedde yagambye atya yagambye this is an opportunity to slow down to pause and reflect in prayer or meditation. Kakati ebintu ebimu ebibadde nga bikolebwa olusi mu butamanya tubadde twogera ku bubbi n'ogenda n'obba ssente z'eddagala n'ogenda n'okola otya waliwo ebintu ebitutuukako mu bulamu ne weebuuza origini yaabyo byavaawa so nga waliwo ebintu bye wakola emabega nga bijja bikulondoola bannange ebintu ebigabwa kati bigende bituuke ku bantu abali mu bwetaavu bagaddewo obutale omuntu abadde nga akola mmere ya leero kakati abo butale ababadde nga bayimbira soko simba kati awo abo butale government yabadde very clear ne bagamba but mwetereze tukenda bagulawo in 2 days babagalawo ku Saturday tutegeeragana olwa Sunday bakoze kati bade balina kwetereza no kulwa leero ekyabadde mbakole bewagudde batandise katale kalala kati what kind of anti wabadde tutandiko yogedde who is your pastor ani abasumba mwe abane emitima egiri liberias bwe power ne influence eya mob ekibinja no chairman w'ekitundu tokkiriza police kubatiya gasi tokkiriza kulwana na KCCA talk to your people bagalewo omuntu abantu chairman w'abasubuzi abo chairman tukwegayiridde don't bring confrontation musaawe eno omuntu omwavu omuntu omuyala abantu abo ebikulu ebyo byombi biba bizibu bya controllinga jukira nti kati minister keyalangiridde nti amasomero gajja kuggulawo ennaku z'omwezi nga meka nga 27 ate nagamba abasasula temugenda kuddamu kusasula naye abataasasula mugenda kusasula naye tewabaawo ssomero lyonna lyonna likwongeza kati omuntu abalamu tuition omuntu abalamu rent waliwo ba landlady ne ba landlord abatalina mitima abasiba bakonko n'enju z'abanaabwe gwereta sente kigasa ki omuntu okukuwa sente akadde kano ye abaana be ne basitavingira muli ne bafiira mu will you be happy nga mu nyumba yo bafulumyamu omulambo abatalina magezi n'awaddeyo sente abatalina magezi when you don't have money atinoziwayo mu rent no starving oba tolina magezi bulungi government yabategiri bagamba banaye mubeere bakakamu mpolampola abantu banje Yoweri Kaguta Museveni webale kubeera president naku zino zibadde zikoze bulungi nnyo era tugamba tujjangu ne ba minister abakola they are too good minister Nabakoba minister Cheng the PS yanoyo mukyala wa PS wa Amongi ngo omwerabidde beti Amongi na ijali simwerabidde naye simwogeddeeko tuwumulamu katono bwe tudda tulina omugenyi katubire nti amaze okunaaba alina byagala ebizibu byagala otubulira matumbo yamunaziza dda matumbo amunaziza tunatukano agenda kudda mwana abe ne bwenaaba atudde tumugeya tannajja tujja kusimulawo nga wabadde omugenyi tosesetuka tukomawo. Tukubuzizako nategwe omulabi wa Salt TV amacyago lwaleero tukyagenda maaso ne omunyo ku makya tuli nabo ababutuleetera nakugambye nti enjiri mukama gye yampadde egamba the first born will die abasuubuzi mwe mwabutuleetera obulwadde buno abasuubuzi obulwadde mwe mwatuleetera obulwadde buno mu Republic of Uganda mwagala okukola the first born kati wuuno agenda kubafaako amazima amatuufu osooka bweyanjule obabuuzeeko bannange nsooka okubabuuzaako mwenna abalaba Salt TV basuubuzi bannange n'abantu mwenna okutwaliza awamu neneebaza management ya Salt TV okututeerawo TV eno okubanga eyagala abasuubuzi n'abantu bonna okutwaliza awamu ku kano neebaza ne Ministry of Health amaanyi geetaddemu
okulwanyiza ekirwadde kino ekya coronavirus. Nenebaza ne His Excellency President of the Republic of Uganda Yoweri Kaguta Museveni weebale amaanyi g'otadde mu kulwanyisa ekirwadde kino, weebalire ddala. Nenkubiriza abasuubuzi bannange temuva waka. Okola ngani? Amanya nze John Kabanda, Chairman Kampala Shoe Dealers Association. Mube ngatto kyokka ate bwe nzija ku kibiina kino ekigatta ebibiina byonna ebyabasuubuzi mu ggwanga era nakuntulako nga ssentebe kibayita Kampala New Generation Traders Association Uganda. Eriyo New Generation byo tuwulira eri generation enkadde. New Generation Uganda nako bannoda. Imwe mwatuleetera obulwadde muno. Musuubula ki COVID-19 akutte wansi ne waggulu? Omwana yava wano gwe baasukukebera. Yava wano nga 17. 17 ogenda kusuubula ki? Kati naawe wano oyinza okuba nga oli plan ogamba obampite Congo obampitewa abasuubuzi kiki ekibali mu mitwe? Nakubiriza nnyo basuubuzi bannange twagezaako kukola kyonna nga tubagamba nti bannange mugume akaseera katabuse. Naye Dubai eno yatubikka ekifu ku maaso tetwasooka kumanya nti obulwadde Dubai gye buli. Kyovola ne Ministry of Health teyateekako Dubai. Teyabateekako nnyo siira nti ab'e Dubai tubakebera era baayitangawo buyisi kubanga bo baalowooza nti Dubai teri, bo batubikka ekifu ku maaso nga bolaba China kati bakugamba tebafa naye ekirwadde gye kyasookera lwaki baba tebafa nga kigenda kityanga mukoka. Tetugamba nti gyekiri ebigambo byogera njogera bwentyo nenkubiriza byogera kigenda nga mukoka tekisoboka. Ekirwadde bannange kikyaliyo, ekirwadde kitta, ekirwadde kibi nnyo, ekirwadde mukyegendereze. Abasuubuzi mpulira abamu baatoloka ne bagenda nga bakadda bakuyogera nabo. Basuubuzi bannange mbeegayiridde n'abatannaba kujja kubakebera mujje babakebere. Nali ntaddewo emphasis on this nga ngamba nti oba ffenna engeri gye tukoleramu arcades tugende batukalantinga batukebere. Gavumenti ne baŋŋamba nti amazima amatuufu n'ebikebera Ebyo abo bonna abantu tebabirina. Bitono naye tuyina kebera abo betulabyeko signs. Kwekyo ndoze kya coronavirus kakikomaawo kubanga nkubiriza ekimala ngende ku mulamwa ngenda ku mutuufu. Sebo mukama wange nsooka okwebaza olw'okutuwa programu eno era omusumba waffe Pastor Bujingo tukwebaza nnyo sebo olw'okutubeererangawo ffenna okutwaliza awamu abantu. Naye nsaba abagagga bannannyini bizimbe bino ebizimbe omuntu asobola okubireka. Bannange twegendereze essaawa zino wenjogerera abantu batandise okunkubira amasimu nga baŋŋamba abagagga batandise okubasindika message ku masimu gaabwe nange wano yogere walinda balandoli basonyiwe abapangisa mwami lumu nankubira essimu teri muntu agamba sebo noli yazimba ennyumba ye nga gwe mugaati gwe nti ye abaana ababoyagala bafe. Teri muntu agenda kusasula lenti mu ggwanga lyonna ng'abadde mupangisa kubanga tetukoze. Bannange tetukoledde mu bizimbe. Lwaki tuwavaamu? Ate nve mundagewa nze ffe boolaba booyogerako tusasula edduuka omuntu n'alisasula miliyoni 6 tebigenda nakuddamu kubaawo kubanga batuzibudde amaaso. Tubadde tulowooza nti abantu betudiiringa nabo bantu. Nenkubiriza nnyo gavumenti eyanguwe nnyo bannange eyogere ku mabanja ga banka. Naye kino nyongera okukikkaatiriza nti gavumenti ne bweba tevuddeeyo kwogera ku mabanka ssente ze twewola. Njogera nkakasa tetugenda kusasula lenti neegi ate eggwanga lyonna offices oze kumenya mateeka wano. No, si kumenya mateeka naye ngezeza olw'okuba mbadde n'ekisungulira mwogere ne bannannyini bizimbe twagezaako toyinza kujja n'okola statement eri outrageous bwetu n'abadde alina ssente nga yazitereka n'amaya guno omwezi muzibu kantereke omugaana okusasula ye nannyini kizimbe agenda kubeera waati. Mwami James Charles Senkubuge eyali agenda okubeera omukulembeze nalimba mazzi ngambi wano fedde mu biseera bino ebya COVID-19 nze nandibadde ndaga obukambwe bungi okusinga Museveni bw'alazi. Nze njogera amazima amatuufu. Abasuubuzi bange bonna baavu bannange tetuyina ssente. Embeera Uganda eno gy'olaba olaba president atukugaba emmere kati kankubuulire ku kasente ka movement nga His Excellency yagamba nti abantu bawe abo
abatalina nnyo mwasirizi naye nkugamba amazima amatuufu kati teri alina obusuubuzi bwaffe obwa wano buli ku level ey'okuba nti abantu batambulira mu mbeera yakwewola bonna kakati essaawa zino bwe tuba nga ffenna tulina amabanja ga banka abantu tebeebase ewaka bonna beeraliikirivu balaba ennyumba ze beebasemu zigenda abaleka akasente ku akawunti nze gwoyogera naye nali nakamala okufuna overdraft mu Bank of Africa ya miliyoni aga 5 essaawa zino sente bazitemyeko kitegeeza omwezi ogwokusatu bagenda zitema kati ate n'ogwokutaano tonnamanya n'ogwokutaano sinnamanya kigenda mu maaso naye omusajja ng'akuyita ng'akugamba nti sasula lenti ne miliyoni 6 zikubadde tusasula raba eno tandikira ku gavumenti enyiga ebbanka anti ngamba ebiholding abantu sikiwali mugamba butasasula mugamba ekino ekiseera kyetutakoleddemu naye nga kisene mujazisasuliza babanjibwa ate tukoze mwami Senkubuge nze gwoyogerako wano tulina amaduuka nga gwolaba kwaliseera eyo Bastamini ng'eriko edduuka erisasula miliyoni 6 Nabukeera Plaza eriko edduuka erisasula miliyoni 4 naye byonna twabisirika ne tugamba ffe katugira tutambula kati ke kaseera nabo bennyini batulabe nti tuli bantu balamu bagambe mwami Kabanda katubaleke emyezi emeka 2 obusuubuzi saa zino nibwe ekirwadde ne bwe kiggwawo tibuyinza kubuumingirawo kwa boda zigladde nzigale ffe tubeesingidde mu kuguza abantu bava outside the country tuli bubi nnyo kyekikolese wano olunaku olwaleero ekindeese wano kwekubiriza okwegayirira kozesa ebigambo ebituufu kale okusaba balandira odi baffe baveeyo mu kaseera kano ne gavumenti okutwaliza awamu balangirire nti batulese abasuubuzi at least kalantini ono waggwerako nze kintabudde omutwe ogambi gwana erinnya John Kabanda chairman Kampala New Generation ekintabudde omutwe mbadde ndoza nti mwagala babalaaze kino bwe kiggwa mufune engeri bwe muzisasula ate sente tugenda kuzijjawa era banka ne zimala zitukola ekizibu sente ne zizisalako nga bwe zirina okutambula abantu abagenda okugwa teboogerekeka bungi gavumenti omusolo gyekyasolooza eri ekyasolooza bibalemedde nayo obusuubuzi bwaffe ennaku zino bwakweyiiya byenjogerako byebituufu bannange nti omuntu ojja mugamba n'edduuka liiryo sente ojja zireeta nga talina wagenda kuzijja nze gwoyogera ne his excellence yagenda okukola statement nti muggaleewo nga naggalawo dda weeks 2 emabega nakedi yonna mwenkolera okutwaliza ng'abantu bakyatambula sente nga yaggalawo gamba theatre mwami Kibuka bagenda ejjinja teyali muntu yakuŋŋaana nga gavumenti tenaba kuggalawo nga tenaba ffe twali twasanyalala dda era minisita bagenda zero minisita yakola statement n'agamba sinnabagambako akeedi kuggalawo wabula mwe abakeedi mugguleewo poliisi temwategedde ebiragiro bya pulezidenti ne mukubirirawo essimu ne mugamba minisita statement gy'okoze teriiyo ffe bw'oyagala tukwatibwa obulwadde ekyokubiri bani bwe mugenda okuguza tugenda kuguzaani kasita oggala borders tuba tetukyalina muguzi ku Nabugabo ne Kampala yonna okutwaliza awamu kuba ffe tusuubuza busuubuzi Mbarara tebajja Fort Portal tebajja atakedi mugule Mbale tebajja kuba be bakima ebintu ne babitwala mu mini arcade zaabwe eri ewa outside the country mukama wange kano sikerabira basuubuzi bannange mwenna okwetoloola eggwanga lyonna nga bwe twakola ekibiina kyaffe ekyo ekitugatta New Generation Kampala New Generation Traders Association Uganda abamu babadde baŋŋamba tebalina namba zange za ssimu badde nsaba nzibawe mu mbeera eno ey'okwegatta ennyo musobole okuba nga micommunicatinga nange tusobole okutambulira ku message emu enamba y'essimu eri 0752 199 176 endala eri 0774 199 176 mu mbeera y'okwegatta eno damu namba zigabe 0752 199 176 eyo ya Airtel MTN eri 0774 199 176 onkubirako ne tusobola okugatta eddoboozi eryawamu tulabe nga bizinensi zaffe tezisaanawo eggwanga lyonna okutwaliza awamu enjiri mukama gyampadde egamba the first born will die the first born ateeka okufa first born we jaani
bwe babadde bizinesi yo agenze bwe muteyise bwe mutegoberere mateeka bw'ojja bifiiramu bw'oba tobifiiriddemu ojja birwaliramu bw'oba tobirwaliddemu kyo kyennyini kyoddukanya kigenda kufa kubanga kakati oyogedde ebintu nayo ngeri ŋŋamba banka zo tezirinda ezo deeti ziri automated banka amasanyalaze bagamba temusalako bajjeeko kati bw'osasula omutwalo oba ofuna units 15 ekitaaliwo ife mukama wange noza 16 actually naye lulinga badde tufuna 11 twali tufuna unit 11 kale ulira gwe nno byogamba kati gwenze n'enkulojjera ebizibu abasuubuzi bye tuyina oyinza n'okuva wano kyengamba abamasanyalaze bakende loza emisolo bagijjeeko amafuta emisolo giveeko amafuta gakke nasaba his excellence nemugamba his excellence kubanga I'm his friend mulabagana his excellence mukwano gwange era yenze mukwano gwe alaba kakati mugambe yali amuyiriza n'engatto nenjimutwalira nanjogera nako ng'akola state of the nation address nanga nti mutabani wange nze yamuwa engatto nze yali amulowoozezaako namga his excellence engatto eno his excellence oyambalemu era mukwano gwange namusaba nemuga his excellence embeera gye tulimu si nnungi abantu babawa amazzi ag'obwere mu kaseera kano abantu babawa amasanyalaze ag'obwere mu kaseera kano bana basajja balandiroodi baffe bali badde bavaayo dda ne batuwa obuwunga emiceere n'ebijanjaalo embeera gye tulimu mbi bennyini ababadde babajjamu ssente kubanga tusasula ssente empitirivu tetugenda kuddamu zisasula nze nkubuulire kubanga bw'onyigiriza ennyo ennyindo ogizaaza omusaayi kati essaawa zino omuntu naawe n'asasula lenti wa myezi 3 eyali badde asasulwa emyezi 3 n'amusasulamu omwezi gumu emiliyoni 6 kukwalise robastamino nabukeera plaza omuntu n'asasula edduuka emiliyoni 4 kyokka mu kaseera nga kano ali waka yaggalawo dda mukimanyi tweyiya lwotakoze tolya ate essaawa eno n'ovaayo n'ogamba nti abantu basasule sente basasule lenti nsaba bankisi zaffe tubeewoleddemu ebbanga ddene ke kaseera mu stopping erooni at least emyezi 3 bizinesi zaffe ziresiisinge sente nga bwe twazireka ku akawunti tuzisangeko emirimu gitambule mukimanyi abasuubuzi bammwe tuli bamazima tugenda ne tusuubula ebintu ebweru ne tubireeta wano ne tutunda ate sente ne tuzizza kuba tetuli bayaaye nali nnyumyako lumu ne manager wa banka of Baroda naŋŋamba nti mwami Kabanda fe abasuubuzi tubaagala nnyo kyova olaba oli tumugamba soko tulage bizinensi ne waba alina security nga tatulaze bizinensi ye tetumuwa sente ne mubuuza lwaki naŋŋamba nti mmwe ne bwe nkuwa sente nga tompadde security mba nkimanyi bulungi sente ngenda zireeta amazima ago Bank of Uganda vaayo yimuke obeeko kyoyogera about this loan tugenda kusaanawo oyogedde olugero luli neŋŋamba mulukozesa nnyo nga temanyirwa bayibuli ogamba onyigiriza ennyo ennyindo ogireeta eki omusaayi engero essula ya 30 olunyiriro lwa 33 kubanga okusunda amata kuleeta omuzigo n'okunyigiriza ennyindo kuleeta omusaayi n'okunyigiriza kw'obusungu bwe kutyo kuleeta oluyombo lwa bayibuli engero essula ya 30 olunyiriro lwa 33 bannange olaba bayibuli tewali kyetayogerako teri kyatayogerako bannange mbabuulire balandiroodi baffe temugeza ne mutuzaaza omusaayi temugeza ne mutunyigiriza ennyo ne mutuggisaayo ne biri ne tugamba bana kumbe twafa dda omukulu Kabanda atambudde ne tumugaana okujja wano last week ne tugamba tojja kukolawo wano sebo tutidde embeera n'agamba nti nze sinatambula kuli nebbanga nemugamba wadde otambula obeera n'abatambula therefore tumanyi ne tumugamba yongere wiiki ne luzajja byerabira atye nga tana naawayita balugambye nti atuuse tumunaziza wabweru nga bw'atakibulowoozangako najja wano ne tumugamba buli dakiika anokuba yeeyisamu oluddewo okweyisamu akantu ekimuleese wano azze kugamba balandiroodi nti mulaba mutya bannamwe mubalaba amaduuka gamwe wennyini waggale toilet nzigale n'amasannyalaze tegaliiko tebakola waliwo balandiroodi ba mirundi ebiri waliwo olinga ennyumba agirimu naye mwe n'amaduuka temugaliimu nze nalayira ne mbagamba abapangisa bange bonna kuba nange ninayoko ku buyumba bw'abapangisa n'abasuubuzi bange bonna okutwaliza awamu abali registered mu kibiina kino tuwera emitwalo 5 wano mu Kampala ne mbagamba mwenna buli muntu yadde yeebaka
tasasula nyumba talina wagenda kujja sente kubanga nze amwerida manyi abantu bwe batambulira bannange essaawa zino amasimu His Excellency yayogera ku akawunga nenda besimu zisika boda boda bokana abasuubuzi beetaaga akawunga bulungi nnyo abantu baavu tebalina sente era ne mbagamba bannange buli abanjibwa oba mupangisa obadde omubanja muleke era abange temumpa wadde n'ekikumi atyogeredde wano era birwa abantu abange sinakyogera nze temumpa mujja kulaba nammwe abalala temugeza nemusasula omuntu n'omu ekyo boletse kwekalakasa sikukkiriza olina kusaba sikkiriza wano njiri yakwekalakasa sikkiriza njiri yakwekalakasa you must request nanyini n'atula ne mu kibiina kye ekya association neggwanga manyi liyinza okuvayo ne liyamba abantu abamu ku kintu kino mu kintu kino eyo direction gavumenti batenaba kutunulayo sikukkiriza kwejemesa abantu negotiating bulungi ekyokubiri ne gavumenti amazzi musijambo yayogera amazzi gandi badde nga abantu bagafuna bonna kubanga ti polisi eriwo kunaaba bwe tumala okunaaba mu ngalo oludde eka engoye mu baafu kwozebwa kuyingira kinaabiro kunaaba obulwadde bugobebwa sabbuuni ng'ekyo ekintu ekisinga obwangu buno sanitizers buli expensive akwali ku mitwalo 10 naye biri sabuni kitole Museveni yagamba president tine ddimi lya ng'ombe agoba ekirwadde kino tutegeragana therefore amazzi gandi bali gakolebwako nga wegali amasannyalaze omutanyuma kubeera nga talaba TV talawuliriza Salt FM kumanya biri mu nsi nga amasanyalaze bagasazeeko kati essaawa zino mukama wange nabadde ngamba nti His Excellency yali badde agamba nti n'abatannaba wadde kuyingiza mazzi ebeera advantage kati buli omu bwereere ekirala URSwalako eyo irina ku musoro essaawa zino n'osindika message abantu bafayiringa income tax muswaleeko tukirina ku radio wano lwaki otufiidira tusasule income tax sente tugenda kuzijjawa yajje wange ku dduuka n'aswala n'okuswala nangamba mbugwe kabando olina kusasula $5,000,000 ne mugamba kiki ekitabo bala nsasule 5 nzijjewa nangamba kale sasula 3 ne muga kiikyo genda mu balansinge bebyo byensuubula bino byentunda nsuubula ezo kuba n'amagoba nze nga wandikawo nti nsubudde zino ntunze zino amagoba bwe gati sewanduli balokole tetukkiriza kunyiiga nnyo kakana nempulira ennaku oze wano musumba ngenda kusaba nnyo owekitiibwa musumba bujingo nga aba Kampala New Generation Traders Association tuli bangi tuwere emitwalo 5 abamu basabira na House of Prayer Ministries tugenda kujja otusabireko kino kye tuliko tekyogerekeka awo omwadde mere yejali ate ekyo kiwedde erinnya liddemu ojja kuwulira leero ku ssaawa 7 ajja kubanga abatudde mu ssaala ze asabira abasuubuzi bonna ogabye New Generation Traders Association ojja kuwulira nga abasabira abasuubuzi abasabira abadokita abasabira abajjanjaba abasabira bapasita banne abasabira eggwanga lyonna abasabira abali mu diaspora abasabira bonna egiri nze muwuliriza nnyo nanokola nayo eggulo yanokoddeyo ezange bazitemako sente mu mwezi gwokusatu kati tuyingidde ogwokuna bagenda zitemako bagenda kubanga nze nsasula eri looni emu nzizayo $10,000,000 kati bakuwa 10 ne bazijjako kati 15 yes bantu bo balina okuzisema automatic His Excellency alina okuvayo n'abako statement gyakola about to the banks nekino ekyale nti ekyo kyo akakiiko kaffe akabasuubuzi katuula ne tusalawo ekyenkomeredde ndiki tetugenda kusasula rent kubanga tetukoledde mu bizimbe byammwe ekyo kyekituufu ddala nyongera okwajukiza enamba yange ey'essimu mwenna abasuubuzi okusobola okukwatira awamu eri 0752 199 176 endala 774 199 176 twagala tube n'eddoboozi eryawamu ffenna tusobole okubanga obusuubuzi bwaffe tubuza ku maapu abantu baddemu okutwogerako nga bwe batwogerangako nti oyo businessman nga bakutya naye kati ennaku zino bwe bagamba businessman badduka misinde kubanga tetukyalina sente tuli baavu ddala abasembayo okeesa lukya tunuulira ekizibu kino ekyatuguddeko kati olabe ekizibu kyaguddewo just nnaku ntono nnyo ng'abasuubuzi bakaaba amaziga gotalabangako nfunirayo $5,000,000 nfunirayo 10 omanye ekibiina kyaffe kino
tubadde tusevingawo ne kasente ne tuyambako ku sectors endala okugeza abayimbi badde bajjawo mu kikubo ne beewulawo sente mu kino ekibiina kyaffe kati essaawa zino bannannyinizo bazitutte tewakyali azirina ezange bazimpe katugenda kubaawo tutya ng'ekizibu kigwa ojasimu muntu nayavuwala kati teebereza singa obadde wavudde mu bulamu bw'ensi eno famire ye badde egenda kubeera etya tulina okuvayo n'eddoboozi litya limu naye n'atali musuubuzi ng'obadde olina ofiisi Kampala Road tewakoze kobeere looya tewakoze kobeera ani tewakoze eryo ly'eddembe lyaffe tulina okutambuliramu kubanga Uganda nsi ya mirembe kati bwe tuve mu bizinesi ani agenda okubeeramu Balandi Road temutukabya maziga mbeegayiridde nnyo temutulabisa birala ntuke n'okugamba nti sente miliyoni omuntu nasasula edduuka emiliyoni 2 edduuka teryenkana na studio eno tosobola nakuteekamu yadde 20 feet y'ebintu omuntu nasasula agimedi wali eri ku Skylight emiliyoni 2 gomanyi kyekitegeeza kati tubeera tukolera batwazi tukoyokolera nga abatwazi URA nawe swalako tosobola kunsindikira message sawa zino ngene filing income bili automatic system yekola yokka automated. His Excellency I'm your friend vayo weko kyoyogera kubanga kino tetukyogera mu mbeera yagamba nti oba government tugikyaya fa abasuubuzi tetubeera mu byabufuzi fa abasuubuzi tubeera ku kimu kyokka bizinesi zaffe kutambula bulungi abasajja abakyayina abo boolaba omusange ewe ng'alinawo factory naye n'okubisa sente zasasula ng'asasula miliyoni eza Uganda kabanda waabwe sirina factory ngenda kusasula miliyoni 6 sente ngenda kuzijjawa bwavu bwereere twagala omuntu aterisa asasula miliyoni 2 edduuka erisembayo kusasula sente nyingi nfiseeko kasente ebintu ne bimala emyezi 3 ku musolo bigenda okutuuka ng'osasudde miliyoni 18 miliyoni 6 12 18 kakati esente ezo zoba osasudde ogenda okutuusa ebintu ng'atege magoba ge wali badde okola ki ofunako noddamu n'otoba nze golaba wano nagenda nembulira mu His Excellency ensonga y'okukolera wano ebintu naye His Excellency ensonga era kati yagitegeera kyabadde akupreachinga ng'agamba kati muyize nti ogende kibayamba His Excellency yayimirira ennaku ezo ku mpewo n'agamba nti ekirungi ebintu bikolerwa wano material yenna tumujja China got skin akola engatto material ava China omulala tumujja Kenya kuba nange nali natandikawo wa wenkolera naye amasanyalaze gannemesa lenti yannemesa machines esawa zino His Excellency teyasaawo kintu kisikiriza abantu kukolera wano machine n'ogireeta omusolo nga mungi nnyo n'ebintu ebirala bingi nnyo twetaaga okuwulirwa bannange tuterebwewo strategy twali tulina omukisa wano sebo mukama wange nga Uganda eringa Dubai bw'ogiraba ng'ensi zonna Rwanda Kenya Congo zonna nga bw'oziraba ezitwetoolodde nga zisuubula wano naye omusolo okusukka obungi ne renti gwe tusasula ebintu byatabangula embeera nga ebintu tubitunda bbeeyi nene nabo ne badduka emisinde ne bagamba bano b'ebintu babijjawo tutasobola kubijja looni zaasukka ezaffe okubanga sente za waggulu nnyo banka ngenda kusiibula kati sooka okwebaza management ya Salt TV Pastor Bujingo we bali kutusabirako naye nsaba oddemu tusabireko embeera ekaaye ng'aba Kampala New Generation Traders Association. Ekyokubiri nyongera okubiriza abasuubuzi bannange buli woofunye akadde n'aba mu ngalo. Ekyokubiri mubeere nnyo ewaka kubanga bino byonna tubyogerako lenti banks ne sente enkalu n'ebizimbe naye ekikulu bulamu sooka weekuume ng'oli mulamu. Ekirala mugezeeko okunkubira essimu tukwatagane Nasalodi Kampala Road ogende enamba y'essimu eri 0752 199 176 endala eri 0774 199 176. Tajja kusukka waawo mwebale nnyo okubeera naffe amakyago olwaleero bwetu butandise wiiki eno tukwagaliza ekisa kya Mukama wenyike mu musaayi gwe ojja kubanga omalako bulungi nnyo. Mukama abampeere nnyo omukisa ate abalokole mwenyweze ebigambo bikutte wansi ne waggulu ne mubigumire mujja biyitamu. Mukama abawo omukisa. Bye bye.